nti tunkahu lmar'a, omukyala awasibwa n'ebintu bina. Kati abasinga bemba muvunula hadiisi eyo mugamba nti wallahi nabbi yatugamba nti omukyala awasibwa eyo yali khabar. Ku mulembe gwabwe basinzira ku bintu bimeka? Bina. Ng'atunyumizaako nti omulembe ogwo ebintu ebina ebyo bantu baali babisinziirako nnyo. Ekyasooka ki? Lijamaliha, ensi yonna yonna omusajja, buli musajja akimanyi nti omukyala omwagalako bulungi. Tokiteeka wansi kubanga buli musajja ensi gy'eva ekoma ne gyetandikira, buli musajja ayagala mukyala muki? Mulungi. Naye n'omuvubuka wa leero kimulimye okutegeera nti omukyala omulungi ewange si ye mulungi ewuwo. N'ofuna omukyala gw'oyagala okuwasa aye n'okubira mukwano gwo tomulaba otya, mugenda mubeerako babiri. Nti olaba otya ono omukyala ono gw'olaba akusesa bulungi agenda wangala nani kumu ababiri. Oyo nno gwe tugamba tanywa mwenge. Naye tukola ebintu oluusi nga wallahi bituswaza nga nabbi bw'azuukira ne tukulaga nti ye gwakikoze. Akwewuunya. Osala emirundi 5 naye n'okola ekintu nga wallahi tekitegerekayo mu mbeera z'abantu abatanywa mwenge. Obulungi bwawukana. Waliwo abaagala abantu abeeru, waliwo abaagala abantu abaddugavu. Kati omukyala wano ne bayiikira ebizigo ne beeyerusa nno bonna bonna. Gy'oli ensi yonna ey'abasajja yagala bakyala baki? Beeru. Naye nga ki mmwe omukyala gw'olina okuwasa tasurruka idha nadarta ilaiha sarratka, byebigambo bya Nabbi. Biri too logical. Omukyala ng'omutunuulidde gwe nyini muwasa sarratka, asanyusa gwe si nze. Kati kituuka ku bulungi Nabbi kye yali ategeeza eki, awo ne mugwa ate owooza tolina mukyala, kikulemye. Obulungi bwe tunaba nabbumanyi. Nkulayira Allah olwaleero omuvubuka ow'emyaka 25 kyasobola omubuuza nti omukyala omulungi kuggwe yaliwa, nekimulema okumuddamu. Abambi bali waneeno bawasizza abakyala lwa peer pressure. Yawasa omukyala omunene naye nga deep down tayagala nko omukyala muki? Munene. Naye olw'okuba abantu abawangadde wonna wonna bagamba nti abakyala banene abo balina engeri gye bakola, naye kenyini akimanyi tabaagala. N'asimbukira mu mukolo ne bagira bwe bati atwala gwe nno ogenda otuuka mu bufumbula omusajja tammuka naye nga yakuwasa by mistake. Yali alina kuwasa mukyala mutono, yatya muyiwako bigambo ago nno nga nagomaka